ebintu 5 ebitufuula ebituleetera okubeerawo kwa Mukama, okubeerawo kwa Mukama ne kutufulumya. Kambabuulire ne bwe ziba ntalo, buli woolaba ng'olwana olutalo nga teruggwa, ekintu ky'okola nga tekiggwa kikooyesa, kitama. Amiina. Basebo ne bannyabo njagala obbagamba nti twalokoka kulwana ntalo. Olunaku lwe waga nti ayi Yesu olwaleero nsazeewo nkwadde obulamu bwange, sitaani nkweganya n'emizimu gyo, kola olunaku lwe lwakola ki? Kubanga kati dayimooni y'omwenge ejja nekugamba agenda onyweko n'ogamba sijja. Bwe wanywanga nabo ne bagamba singa ozze twali badde tukusasulirako n'omwana omufiizi n'ogamba sijja. Ebirondoola ne bijja n'ogamba sijja bagondera, ngenda kugondera Katonda. Twebaza Katonda. Waliwo okubeerawo kwa Mukama tekumala gajja, ate ne bwe kujja babeezaawo kubeeze, naye bino bye bikubeezaawo ate bino bye bikuleeta. Ne bw'obeera mu kikoomi bagenda okusuula mu kikoomi ky'omuliro, ogenda okuyingira embeera. Ndaga abantu beweegomba, nange nkulaga abantu abo embeera ze bagenzi bayitamu. Omukyalo oli yajja nga tayogera, simanyi agenze yajja nga musirise ne bbaawe, naye ndowooza muwulidde ng'abwatuka nga muvumu nnyo. Kati waliwo ekyoyitamu, naye nga Mukama ali mu kuzimba ebinywa by'okukkirizako, ebinywa by'essuubi lyo, ng'embeera ne bwejja, kale ne bwe bakuleka wekka osigala oli muki? Oli mugumu, kubanga olina ky'olabyeko. Ekisooka obutuukirivu, obutukuvu n'obutuukirivu. Obutuukirivu kye ki? Ekikolwa kye wakoze okujja n'okuŋŋaana, ekyo wakoze butuukirivu. Obwo buki? Ekifuula omuntu ne bagamba oyo musajja mutuukirivu. Bayibuli eyogera ku Yobu, yali musajja muki? Mutuukirivu, ng'atya Katonda. Kati okutya Katonda kikolwa kyokola ekiraga nti otyani. Era Sedraki, Misaki ne Abedunego bayimirira mu butuukirivu ne bakola ebikolwa by'obutuukirivu. Ne bwe babasuula mu muliro, balina okubeerawo kwa Mukama, kubanga buli bwokola ebikolwa eby'obutuukirivu bissa Katonda. Mukama yebazibwe. Mbu yali atya Katonda nga yeewala obubi. Omwaka guno yongeza ku butuukirivu bwo. Weekebera obutuukirivu bwo obadde bwenkana butya? Buzitowa kyenkana ki? Tuli wano naye ffenna obutuukirivu bwaffe tebwenkana. Mbabuulire, tetwenkana. Walalabyeko omuntu n'omulaba n'ogaa naye omuntu ono muki? Mutuukirivu. Sajja mutuukirivu, mukazi mutuukirivu. Olowooza kiva ku ki? Lwakubanga amwenya nnyo wangi ebikolwa bye. Tunuulira obutuukirivu bwo. Katuwuliriza, obutuukirivu kyakulwanyisa. Amiina. Omwaka guno bw'obanga onoolaba okubeerawo kwa Mukama, yongeza ku bikolwa bye byaki? Eby'obutuukirivu. Mukama yebazibwe. Kati tumenye ebikolwa by'obutuukirivu, nga bw'okikola kikufuula omuntu omutuukirivu. Nze ntandise n'okukuŋŋaana. Bebbulaniya agamba temulekangayo kukola ki? Ekyo kikolwa kyaki? Kya butuukirivu. Nebaza Mukama abadde banoonya we bakuŋŋaanira. Enjala y'okukola obutuukirivu ebadde ebaluma, anoonya waakuŋŋaanira akole ekikolwa ekyaki? Eky'obutuukirivu. Ekikolwa ekirala eky'obutuukirivu, okugaba, kikolwa kyaki? Kya butuukirivu. Tandika ne January okole ekikolwa ekyo, okinyiikirire. Amazima gennyini ojja kulaba ng'okubeerawo kwa Mukama kuli ku bulamu obwo. Ojja kulaba ng'ekikoomi ky'omuliro tukiriiriramu. Amiina. Ekikolwa ekyaki? Eky'obutuukirivu. Lwe tukola ebikolwa ebyo bitufuula abaki? Tugambye okukuŋŋaana, okugaba, okusaba. Amiina. Okusaba, okusinza,
Amina. Kati nno okugaba kulimu okuwaayo. Nabadde yigange eyo ne mbasobesa ku bika by'okugaba. Omukyalo bameka bamanyi Lilian yali mukazi nga mugagga muyiganga, nga mugagga naye ng'ekyamuleetera okubeera omugagga kuwaayo. Tasaba nnyo. Omanyi balancing is the key. Balancing, okubalansinga. Omanyi bw'ota balansinga otambula ogudde oluki olubege. Okubalansinga kye kituleetera bw'osaba nnyo ebirala nga tobikola ogwaki olemala ogw'olubege. Kati buli bwe tubalansinga tubeera abakazi n'abasajja abatuukirivu. Joweera abadde ayogera ku bujjajja. Golowooza kiki ekyaleetera obujjajja obwo okubeera nga bw'amaanyi? Waaliwo ebikolwa eby'obutali butuukirivu ebyazimbibwa, ebyakolebwa ne binyweza emirandira. Omanyi waliwo reality. Waliwo okugamba simanyi ekisawo ekiri naye ogenda okulaba nga kyoyogera nga si kyekituufu, nga si kyoli. Ekibi kikuwangula, bunafu bukumegga. Kati n'ogamba ekisawo ekiri kiringa omuntu ogamba okugamba nti ndi mugagga kirungi naye noonya tambula ono okole ebikola kye ebireeta obugagga. Okubeerawo ng'ogamba ndi mugagga ku makya, ndi mugagga olw'eggulu, ndi mugagga. Bw'omala okukyatula wangi setaani oba omukubye siraapu. Kati bw'oba oyagala okumwongerako siraapu endala, genda onoonye emirimu okole, kubanga ye yagamba anaawanga omukisa emirimu gyaki. Bw'omala okukyatula, bw'omala okugamba ndi w'amaanyi, ndi waaki, kubanga Bayibuli ega nti n'omunafu agambe nti ndi waaki. Ng'omaze okukyatula obeerawo ng'okyatula, noonya ebireeta ki. Bwe bibanga bya mubiri oba mwoyo. Nabagamba nga bw'olaba omuntu bw'alya ku makya mu ttuntu n'ekyeggulo, n'omuntu w'omunda bw'atyo bw'alina okulya. Bw'atyo bw'alina okulya n'abeera owaaki, ow'amaanyi. Kati si kwogera bwogezi. Waliwo ebintu bye tukola ne bitufuula abatuukirivu. Ebyo ebikolwa bwe tubikola tutandika okutema emirandira gy'obujjajja. Nze nyina abantu bendabyeko. Kitegeeza waliwo ebikolwa bye tusobola okukola. Lwaki? Nti ye bwe yalokoka n'atandika omusingi n'akola ebikolwa eby'obuki, eby'obutuukirivu. N'atema ne biri bye yakola. Kambabulira ebikolwa eby'obutuukirivu buli gy'okoma obikola obanga akutte ekitala ayeetemako okuva ku kiki, ku kikolo kiri. Obutuukirivu kiba kitala ekitutemako ku kiri ekikolo. Ojjukira bulungi mu Baluumi Pawulo yagamba iffe twali muzabbibu gwawa. Baatumenya eri ne batuleeta eno. Kati ebikolwa ebitunywereza wano we baatuteeka by'ebikolwa eby'obutuukirivu. Omwaka guno kutandika ne January ddayo otandika okulaba ebikolwa bimeka eby'obutuukirivu by'obadde okola mulokole. Omusinzi omutendereza oyagala presence ya Mukama, ebikolwa eby'obutuukirivu, kubanga tugambye obutukuvu n'obuki n'obutuukirivu. Obutuukirivu ffe tubwekolerera. Obutukuvu Mukama yabutukola ki? Gye tukoma okukola obutuukirivu, gye tukoma okumusemberera n'atwetukuliza. Kati gwe kasita ogonda n'ojja n'okuŋŋaana n'olugambo lwo, n'ojja n'amalala go, okoze ekikolwa eky'obuki. Kati ogenze eri omutukuvu. Kati bwe nzija eri omutukuvu n'olugambo lwange bwajja bwakka, olugambo nga lusiriira. Olugambo bwe lubanga mbadde nnyina kiro z'olugambo 10, gye nkoma okujja mu kubeerawo kwa Mukama ne nkuŋŋaana, kiro z'olugambo zigenda zikola ki? Era weesangaawo nga yakolanga olugambo
kakano ng'obuulira njiri, kakano nga weegayirira, kakano ng'osinza, kakano ebintu nga bikyuse. Kubanga lwaki gy'okomya okukola ekikolwa eky'obutuukirivu osemberedde omutukuvu n'akutukuza. Mukama yeebazibwe, n'akutukuza. Aleluya. Kati balamu ebikolwa eby'obutuukirivu ebikuleeta eri omutukuvu, kubanga ye mutukuvu. Mutukuvu. Mbabuulire amazima, buli woosemberera omuntu n'omwagala kyali okitwala akusiiga ng'oggyeko COVID-19 naye gwe semberera omuntu, semberera abagagga ojja kulaba ng'ogaggawadde. Basemberere, semberera abaasoma ojja kwesanga ng'oyogedde oluzungu nawe nga totegedde. Bannange mbabuulira mazima. Buli woobeera mu boogera oluzungu ne balwogera lutuuka ne lukuyingira. Mubitegeera buli bwobeera mu kintu ne bakikola kale otandika nga takyagala naye kigenda kikola kyo. Ogenda okuliranga ebigambo 5 bw'obyogera ogattamu 6 eby'oluzungu. By the way, in fact, exactly, actually, olwo tolutandise olutandise era gye biggwera bw'atyo ne Katonda. Buli bwe tukola ebikolwa eby'obutuukirivu ne tugenda nga tumusemberera, atandika otutukuza n'otandika okulowooza nga bw'alowooza. Kale essaawa 6 n'olowooza nga Katonda, kale essaawa 5 n'olowooza nga Mukama. Mukama yeebazibwe. Ekyo bw'ogenda onyiikira okikola, aleluya, ojja kwesanga nga presence ya Mukama eri naawe nga tewali mbeera esobola kukumira. Kale mbabuulireyo ekigambo kino. Mu Desemba 31 abakazi abali wano mujja kubanga mulina obujulizi, abasajja abali wano ng'ogamba Mukama kino okikoze mu myezi 12. Abamu ogenda kubeera n'obujulizi nga bwa mwoyo. Ojje wano otujulire, otuwe obujulizi ojulire Mukama ogambe nalina fiya nayo ngenza okutuuka mu gw'omusanvu nga sikyalina kyentya. Mukama azimbye ebinywa byange eby'omwoyo. Koti oli ayinza oga nti okutya musumba kusobola okunnemesa okuwangula. Kituufu. Wano abantu bangi mwali badde b'amaanyi naye okutya buli woobaako kutya nga gamba oyinza okubifiiramu. Kati kiki ekituwanguzisa okutya gye tukoma okukola ebikolwa ebyaki, gye tukoma okuwulira Katonda. Mwe baana mwe abawulidde Mukama bwe munaanyiikira ojja kuwulira nga Mukama ayogera naawe ng'agamba oli wange ekyo tokikola, oli wange nakukwese, teweekwekula, tewejjaayo. Kama yeebazibwe. Obutuukirivu. Petero ekisooka essuula 1:15. Duka misinde. Petero ekisooka essuula 1:15 wagamba bwe wati, naye ng'oyo eyabayita bw'ali omutukuvu era nammwe mubeerenga batukuvu mu mpisa zonna. Naye mbabuulire, omwaka guno weekoleko evaluation from January to December. Weekoleko evaluation. Mukama yeebazibwe. Kale obadde toli mulungi, kambabuulire, Omwoyo Mutukuvu yabadde ansomesa ti omuntu okubeeraawo nga taseevinga nakyo si kirungi. Omwoyo Mutukuvu n'aŋŋamba nti bw'oba osoma Bayibuli mbw'oba oli mu kugiseevinga muki muggwe. Yabadde aŋŋamba engeri gye tuseevingamu oba ebika by'okuseevinga. Okuseevinga kwe kulokola, si kyekyo? Saving si kyekyo? Ng'essente wali ziridde n'ozikola ki? Obudde obadde ogenda bwebakamu bwonna naye n'obaako bw'okola ki? Engoye zo n'obadde ogenda zeebulizaamu ozambale zikutuke n'obaako z'okola ki? Z'olokola.
amiina. Kambabuulire tusobolera ddala tusobolera ddala okusalawo ne tukola ebikolwa eby'obutuukirivu buli mbeera ne tugiyitamu nga tuli b'amaanyi. Tusobolera ddala. Era najjayo kaadi mwaka guno muyinza okumpulira nga ngenze e Isirayiri. Ate abatalina kukkiriza baseeseewo. Aleluya. Kambabuulire obutuukirivu butusembeza Katonda omutukuvu n'atutukuza n'atulaga nti awaliyo ebisoboka. Omwaka guno tandika okulowooza. Kambabuulire kale tandikira kukola ebikolwa mu mpisa zonna. Batugambye muki? Mu mpisa zonna. Mamwe empisa zaffe si ntukuvu. Kama yebazibwe. Empisa zaffe. Kale kituufu nalokoka naye empisa zange zikyali za jjajja wange. Kitwaleko mu maaso ga Mukama. Mwana afaananira alinga sengaawe yennyini nnyini. Ekyo bw'okiwulira nga bakikwogerako kikutwaleko mu kusaba n'okusiiba. Mubeere batukuvu ng'oyo yabayita bw'ali omuki. Tujja kuwangula ebirondoola, tujja kuwangula. Kati nze nali simanyi taata wange yafiira ku myaka 36. Kati nze nyina 45. Sigitwaza? Gamba nti ogitwaza. Ngenda. So nga mbere ojja kulaba nga 5 nga kubye wali. 6 nga kubye wali ate nga sigwewoka. Ate sikaddiwa. Amiina. Yes. Ate Mukama agenda kundiisa ku byonna. Omwoyo Mutukuvu yabadde ngamba nti presence ya Mukama esobola okupreservinga ebirungi byonna n'ebikuteera mu maaso n'otambula obulamu buli kalungi konna abeewammwe ke bataafuna n'okasanga. Mukadde muwanvu abadde bava kwanjula eggulo, mukyala we n'aŋŋamba nabadde mubuulira ku presence ya Mukama engeri gy'esobola okupreservinga ebintu ebirungi n'ebikuterekera. N'aŋŋamba Musumba gye tuva omwana abadde akyaza omwami we naye kubadde nga kwanjula. Kati ffenna tugambye okwanjula kugenda kubeera kutya. N'agamba naye wulira maama w'omwana aweereza Katonda mu bulumi. Kambabuulire basajja ba Katonda n'abakazi ba Katonda, tosobola kuweereza Katonda n'omuweerereza bwereere. Oyo yakulimba olwaleero nkulimbulula wangi. Naye yaga nti baleese ebintu mbw abantu nga bakaaba bukaabi ebyokukyala. Naye omukazi yayimirira mu bulumi. Kati waliwo ebintu nga buli bw'obikola bikukolera mu maaso eby'omu maaso go eri gy'okola ki? Gy'olaga. Obutuukirivu buno bw'okola bukupevingira ki? Ekkubo. Bukupira emisambwa n'amagini n'ebitege byali kuteeze. Gwe n'oyitawo lubaala asigala ng'akulingirizaako mu kamooli. Ebyo ebirooto by'oloota tebikutiisa. Sigala ng'okola obuki? Obutuukirivu. Ne bw'oloota nga bakuziise, olunaku lumu nalootako nga banziise. Nali nsunguwadde. Nyina embeera gye nagwamu eyantomera n'ennyiiga. Eggulu ne liraba nga nfudde. Ku maziika gange kwaliko Musumba Pastor Tom. Ate Tom bwakuziika oba owedde. Kubanga nalaba nga baziise n'ettaka ne balikola batya. Kani imagine okulaba nga bakuziise naye nga weeraba. Ebintu bino by'omwoyo bizibu nnyo. N'omulala najja n'aŋŋamba Sister Mbabazi twaloose nga wafudde bakuziise. Ne ŋŋamba Mukama nakusomako mu Bayibuli nga wazuukiza Laazaalo. Ne ŋŋamba ŋŋenda kunoonya paka ng'onzuukizza. Ne ntandika n'enkola ebikolwa eby'obutuukirivu. Omusajja n'anzuukiza ku mazuukira gange. Nalaba nti kuzuukira kwange Kayanja ye yaliwo. Pastor. Okitegera kye ŋŋamba? Naye abantu abo ababiri obalaba amafuta agabaliko. Wangi oli ga Miracle, ono ga butu.
okitegedde kyeŋŋamba kati kitegeeza nali nfudde mu butuukirivu nga mbuvuddemu nga nfuuse muguta mulambo. Fuba nnyo okulaba ng'okola obutuukirivu. Buli bw'otakola butuukirivu obeera omulambo ogutambula. Kigaane ogambe 2024 ngenda kutambula nga ndi mulamu mu butuukirivu mu mpisa zonna, kubanga nasaba nenkaaba. Nagamba Bayibuli egamba obujulirwa obw'abantu ababiri oba basatu bukole ki? Nze mwenyini naloose banziise ate n'oli aŋŋambye. Kati ne ŋŋamba Mukama osobola okunzuukiza. Nalaba nti Pasita Kayanja yajja n'agamba Jowani tasobola kufa, tetusobola muziika. N'atandika n'agamba ekyamagero kigenda kubeerawo, Jowani azuukira. Saavaayo nenvaayo. Kati waliwo ebirooto by'oloota n'otya ate nga Mukama aba akubikkulidde, oyimirire olwane. Oggyeyo ekikolwa eky'obutuukirivu kye bayita kusa. Guno omwaka Mukama akumpereyo ekisoosa benga botasabangako. Abamu muli wano mugamba mwasaba nnyo. Simanyi mwasaba mirembe gyaddewo balabye ekkubo. Naye kankubulire okusaba okutanaba kuleeta bibala. Okwo kuveemu. Tandika okusaba essaala eneereeta ebibala. Amiina. Ne bw'oba wasitandika mu gy'ekinaana biteeke wali ku mabbali. Ogambe kati ntandika bupya. Mukama yeebazibwe okusaba. Kambabulire ffenna twandibadde b'amaanyi naye oloota ekirooto n'okizuukukamu n'owulira nga n'otuula n'okikakasa n'oga nti kati nnindiridde. Guno omwaka tokkiriza. Golokoka okole ebikolwa ebyaki. Nze nasoma olunyiriri nga luga nti Mukama tasanyukira mmeeme ya muntu efiira mu ki. Si mu Ezeekyeri 18. Amiina. Bikulayo. Katonda tasa ne bw'oba oloose nga bakutadde mu kofini bakwolekeza Masaka oba wa guno omwaka. Kambabuulire omusajja Yona yamanya ekigambo kya Katonda n'agamba bwe tusaba Katonda awulira. Kati kanyimirirwe mu kikolwa eky'obutuukirivu ekyaki ekyokusaba. N'asinzira mu lubuto lw'ekyennyanja. Sinziiraawo ebintu nga si byangu. Omwaka guno osabe nga bw'otasabangako. Tambula ng'osaba, lya ng'osaba, weebake ng'osaba. Fuuka musabi wenna. Abamu agenda nagamba nenze kati kino nkyejjeeko gwe naawe beera staboni gye kiri. Otya olugambo lukulemeddeko okuyomba kuganye kati beera mu kwegayirira. Atono tebibeera bibiri. Tosobola kuyomba nga bw'osaba. Era dayimooni eyombye eyimirira wali ku mabbali. Leka ekulinda essaawa 6 osigale ng'osaba, ku 7 ekusange ng'osaba, ku 8 ekusange ng'osaba, ku 9 ekusange ng'osaba. Ejja kumala ennyuke. Haleluya. Olulabye ssebo Ezeekyeri 18 oba? Haleluya. Katonda tasanyukira mmeeme ya muntu efiira mu kibi. Otyo? Ezeekyeri 18 tugende ndowooza n'23. Gw'osomawo kati oba oli mutulowooza. Nina essanyu tewaliba kyono. Kati tugende n'abitusookereko 22. Tewali ku byonoono bye bye yayonoona ebirijjukirwa ku luye alibeera omulamu. Oli mu byonoono Denesi. Asatu mu mmeka? Anti kale. Aha. Kati soma lwennyini olwo ebyonoono naabiraba oluddako. Soma 23. Nina essanyu lyensanyukira okufa kw'omubi bw'ayogera Mukama Katonda, naye saagala bwagazi akomewo okuva mu kkubo lye abeere omulamu. Naye omutuukirivu bw'akyuka okuleka obutuukirivu bwe n'akola ebitali bya butuukirivu, n'akola eby'emizizo gyonna bwe giri, omuntu omubi gy'akola aliba mulamu. 32 mmeka? Katudduka kwa 32.
kubanga sirina ssanyu lyensanyukira okufa kw'oyo afa bw'ayogera Mukama, kale mwekyuse mubeebala abalamu. Kubanga sirina ssanyu lyensanyukira okufa kw'oyo afa bw'ayogera ani? Bw'ayogera Mukama. Bayibuli bwega nti afa, kambabuulire, Bishop Ssenfuma teyafa. Yakola ki? Wangi? Era omwaka guno tujja kusoma ku bika by'okufa. Kye bayita okufa y'omuntu okufa n'avaawo. Bayibuli kyeva egamba mu Luka, Yesu n'abagamba, lwaki muti oyo atta omubiri? Omuntu atta omubiri tabatiisa. Muti oyo atta omubiri n'omwoyo. Mbusi talina ssanyu omuntu bw'afira mu kibika. Tuwuliriza, bw'oloota ekirooto nga waliwo ekikubaddeko, omulogo ng'akuloze ne bagamba ofudde. Nze waliwo abantu abangamba naloose ogudde eddalu, naloose kino, naye nze mpulira bulungi era nze bw'ondootako mbuulira, totya gwe ŋŋamba. Nze awo mba ntegedde nti Mukama ambikkulidde guno omwoyo, ŋŋenda guwangula. Waliwo ebintu ebimu nga togenda asobola biwangula antiiru nga babikoze eki, nga babikubikkulidde. Omuntu engeri gy'asabamu y'engeri gy'aba abikkuliddwamu. Engeri omuntu gy'abikkuliddwamu y'ensaba ye. Ebikolwa bino eby'obutuukirivu bw'otegeera amaanyi gaabyo teweetaaga kukaka bikola. Owulira nga bw'otabikoze, owulira ng'ofiiriddwa obuki? Obutuukirivu. Omwaka guno Mukama annyongezeeyo ekisa ekikola ebikolwa ebyaki. Mbabuulira amazima, teri muntu yakola bikolwa bya butuukirivu nga mutuukirivu n'alemererwa. Taliiyo. Takola ki? Olunaku Jowerolo yamala senior 6, omusota gwatulumba mu garage. In fact wali obuzaayo pepa emu, pepa bbiri. Yali alina pepa gy'abuzaayo. Tuba tutudde nga nnyumiza story, omusota ne gwambuka. Naye nga yali amaze okuloota ekirooto, jjajjaawe ng'amugamba togenda kusoma. Okusinziira n'amuwa n'ensonga lwaki tagenda kukola ki. Ovanga kumufa akuwa ensonga. Olw'ensonga A, B, C, D, n'olwekyo teri kukola ki. Ate nga byayogera biki? Naye ne bwe biba ebituufu, waliwo Katonda atabisanyukira. Buli bwakulaba ng'osaba akwegattako n'akulokola. Amiina. Akwegattako n'akulokola. Ne tusaba era nagamba omuzimu, mwana bwe yava mu kirooto ne mugamba ojja kusoma. Ne ŋŋamba ate n'omwo omuzimu ngugamba wulira, ojja kulaba ng'asoma ate ng'amazeeko. Naye bw'omala ebyo todda ku mmere. Kubanga ebeera bato. Funayo ebikolwa eby'obutuukirivu obikole ki. Era mu senior 6 Mukama we yaŋŋambira okusiba emyezi 6 nga ndya buli nsigo, ndya binyeebwa, nywa caayi na kinyeebwa. Katuwuliriza, awo saamanya nti kubanga teyaŋŋamba nti genda mu kusiiba siibira kino, nedda. Naye nawulira kati bwe natuukanga mu kusaba Omwoyo Mutukuvu nga nnuŋŋamya, sabira ekitundu, sabira ekkanisa, sabira bino. Kati ebikolwa ebyo eby'obutuukirivu gw'olowooza osobola okuba ng'ogasa Mukama, Sitaani najja akuzanyirako Mukama n'amuleka. Bantu mmwe, beera omuntu agasa Katonda. Omuntu agasa Katonda yaliwa? Yakola ebikolwa ebyaki? Eby'obutuukirivu. Yakiikirira Katonda ku nsi. Abantu bangi bali ku nsi, naye gwe waliwo gwe baga nti oyo muntu wa Katonda. Abalala ne baga nti abo we bali naye ono muntu wa Katonda. Ono muweereza wa Mukama. Mukama yebazibwe. Katuwuliriza, emyezi 6 bw'ejja ggwako, bwe yamala senior 6, ekirooto tukiwangudde, twakisazaamu. Setaani yalwana n'obugere n'abugjayo, naye twamanya kye tumeggana nakyo. Bwe yamala bw'atyo omusota ne gulyoka gubbulukuka, ne gujja mu buliwo n'ebbuto lyagwo. Ne ŋŋamba kankube ggwe. Ne nzijayo enkumbi yali mu galagi. Ne tugubeta entabwe pa ate twagukubamu emeka. Ne nga kati gwe nkuwangudde mu buliwo ne mu mubiri ne mu mwoyo. Kati waliwo ebintu ebimu nga Katonda agenda bikuwanguzisa okuyita mu bikolwa ebyaki. Eby'obutuukirivu bambi byongereko.
kyukira naiba omugamba obadde okola bimeka byobadde otuuseewo bikola. Kama yebazibwe. Ebikolwa ebyaki ebyobutuukirivu. Teri mutuukirivu akola ki? Alekebwawo. Ndowooza bambi ako maliriza na kino ekyawandiikibwa tugende. Ebikolwa ebyobutuukirivu. Haleluya. Zabbuli 24:5 mala obikkeko bayibuli yo. Mu bikolwa ebyobutuukirivu bambi ffe wano tulina enkola. Nange notebook yange eri enkadde yaweddeko. Oteekeddwa omuntu akola ebikolwa ebyobutuukirivu oteekeddwa okubeera n'ekitabo wowandiika. James owandiikawa omutwe akagaali bwe kanaagukuba oba otambula bwoti akagaali tu mulimu eggulu likutunuulira ng'ojja mu saavisi naga naye ono agenza kukola kikolwa kya butuukirivu. Kale olina essimu ku bayibuli ku ssimu naye funa ne bayibuli yo gye bayita holy bible ogigule. Mu biseera bye eby'eddembe bazadde omwana we akulabe ng'okutte bayibuli. Ekyo kikolwa kya butuukirivu. Akulabe ng'olina notebook. Abamu notebook zammwe zaffe katabo kali awo ate n'okakunyulamu olupapula n'olusanguza omwana. Kuliko nenotisi n'omusanguza eminyira. Kigamba Mukama n'agaana yono mwaka guno anaabaako kyafuuka. Abange kusalawo busazi. Kusalawo buki? Ate kambabuulire ebikolwa ebyobutuukirivu bye bikyusa mindset. Genda okulira ng'endowooza ekyuse. Setaani takulowoozesanga nti oli feeriya. Oluganda tusomere olunyiriri tugende. Zabbuli 24:5 oyo anaaweebwanga Mukama omukisa era n'obutuukirivu anaabuweebwanga Katonda olw'obulokozi bwe. Oyo anaaweebwanga Mukama ki? Wanyika nkubulire buli wookola ebikolwa eby'obutuukirivu Mukama ng'akwongera obuki? Obutuukirivu. Ate obutuukirivu mukisa. Mu bizinesi, mu bulamu, mu maka, entalo zigenda kujja naye gwe yongeza ebikolwa ebyaki? Okussaamu Katonda ekitiibwa kikolwa kya buki? Bavubuka mmwe baba basibiridde entanda naye Mukama museemu ekitiibwa. Beera ne notebook ate osengeke bulungi notisi zo. Beera ne peni, beera ne bayibo, beera n'akasawo mwe abavubuka abavubuse. Funa akasawo teekamu ebintu byo bulungi. Eggulu lirabe honorable. Naye kulaba essimu owebaka nayo n'ogyezizika. Kagamba ojagala nnyo laavu yonna ku ssimu nnyingi ku bayibuli nki. Kama yebazibwe. Ebikolwa ebyaki bisa okubeerawo kwani? Mukama bwakka n'akola ki? Katonda bwakka n'akuwa omukisa. Naye oyo anaaweebwanga Mukama omukisa. Oyo akola ebikolwa ebyaki? Ebyobutuukirivu. Byongereko. Yongeza ku kikolwa ekyo ky'obadde okola. Kale obadde okikola naye yongerako kirinnyiseemu. Mukama yebazibwe. Badde ngendanga ku lusozi nembeera mu busaka empewo n'enyogoga nekola ki? Njagala okubeebaza mwenna abansapootinga. Kati ku lusozi nabaddeyo nempaayo saddaaka z'ebika byonna. Saddaaka ey'okusaba nagikoze eki? Ne saddaaka y'essente nagikoze eki? N'okutuula n'enjiga nakyo nakikoze kubanga n'okutuula n'oyiga nayo ki? Amiina. Lunaku olwasooka sitaani baki simanyi nange. Waliwo emyoyo egitayagala ove ku levu nga bw'olaba kati mulimu agamba obeeyo notebook kati ekyo kyonna olongulamu ki? Naye kambabulire genda ku levu esoosowaza Mukama. Kati eno notebook yange n'omubbi kizibu ogikola ki? Banaye munkubirireko mwami lumu andizayininga. Kati bwemba nga bannyaniriza mu kizimbe okutuulamu tolaba nti baaniriza omuntu owaki? Naye singa bannyaniriza nga ka exercise ke kafubutuka mu nsawo ne kagwa asatu nga nakafunyaamu n'okasonse kamuli naawe bajja kugamba waliwo ebintu ebimu bye weetaaga okukyusaamu omwaka guno.
waliwo ebintu ebiraga abantu nti olina mukama olina yagala okwegattako lekeraawo okwambala engoye nga tozigolodde kyayogolole olugoye lweyambale kagamba yimusa ku mutindo omutindo bwoguyimusa ne mukama ayimusa omuki ayimusa omutindo ebikolwa byokola togaba nange ne bwoba wakulira mu nnaku bannange sigwasoose ate tosigwagenda ogimalawo gula empale entuufu genda okwata 5 ogule empale entuufu nsumba kubanga kakati ne sente zino zitunula neziga tugende ewoono neziweta oli mulokole abewamwe balabe ku Katonda kitundu mwoli balabe ku Mukama kale tonnafuna bingi naye waliwo okubeerawo kwa Mukama wakateekateekawo bulungi ng'abantu abalina okwolesebwa kubanga bino ebikolwa by'obutuukirivu bye biraga nti oli visionary. Kyukira neighbor muga nti do you have a vision? Kale mugambe olina ekigendererwa ky'omwaka guno. Kale mugambe olinayokko ku kirooto. Nze nandibadde nafa naye ne bwe mba nga azirika bwe nti ebirooto bigolokoka ne mpulira nga kigolokose nga kintujjiza ne ngenda ne naaba ne ngenda ne nsanirira ne neetereeza. Mujjukira lumu omwaka Mukama bwe yatuwa omutwe ogugamba position yourself. Abange nkirabyeko amina nkirabyeko gwagamba tesimanyi nva nakabugo simanyi bulaga kanisa tutawanya eri eyo omulangira w'ekitundu atukuba atuli bubi gwobyogera naye olw'okuba we positionize kama yebazibwe haleluya we positionize ojja kulaba ng'oyiseewo n'abantu nga balaba Katondawo. Abasajja 3 balabamu obwokuna guno omwaka kolayo ebikolwa eby'obutuukirivu abantu balabeyo omuntu omulala mu ggwe naye gundi ggwe waliwo ekintu waliwo engeri yeggwe naye kiki ebikolwa byongereko ku mutindo ewaka abaana babulire Mukama bannanga atuyambe nensaba obudomola mwakubanga bw'amazzi butukula bwe mukuba yimusayo omutindo gulayo akagoma kale gulayo kajita nga yawaka musumba sirina fiiza ato ngamba jita otututte wala musumba tuvuze speed nedda abaayi Mukama leka akulabe ng'ewaka waliwo jita kalabe ng'ewaka waliwo ebintu kalabe ewaka nga waliwo ebiriwo kululwe naye Mukama akukoye nange ankoye okubeera nga buli woyabula Mukama ebizibu neniwo emizibu Mukama emizimu gijo ginyambeko. Waliwo n'ebikolwa byokolwa emizimu ne gikudduka. Nkubuulira amazima omulangira webulaga tuteekwa kambabulire nja kibagamba buli lunaku webale kati wano mu parking tukubireko abapakinze wano emmotoka 2. Thank you so much. Nawe parkinga bwogireeta giparkinge Denesi aya parkinze kagamba tolaga ate tusabire eri mu kibaati kati bwe balizimba nedda gwe parkinga olwo waliwo ky'okuliyetinga ogenda kubeera mu bujulizi bwa church eno paka toyo n'oyo be baasooka okukola ki abalala bagoberere. Weeraba bwotyo naye guno omwaka Katonda alina engeri gy'akulabamu ebyebizibu buli muntu yenna kikulumbye kubanga oli munene. Wanika emikono gyo. Mukama njagala okwebaza Katonda ow'amazima ow'entiisa ow'ekisa. Tewali yakola bikolwa bya butuukirivu n'alemererwa. Dawudi yagamba nali muto kaakano nkaddiye sirabangako mutuukirivu ng'alekeddwawo newankubadde abaana b'okusabiriza emmere. Ayi Omwoyo Omutukuvu nsabyeyo ekisa ekituyamba okwongera ku bikolwa byaffe eby'obutuukirivu okwongera ku mutindo. Eggulu lirina omutindo. Nsabye Mukama otwongere ku mutindo ogwo. Ebikolwa eby'obutuukirivu tubikolere ku mutindo gw'eggulu, tubikolere ku standard y'eggulu, tulokole ng'eggulu bwe likola.
ayi omwoyo omutukuvu mbu setaani n'agamba mukama yobu omukomedde olukomera. Yobu gye yakoma okukola ebikolwa eby'obutuukirivu olukomera ne lumwekomerako. Erisa bwe yakola ebikolwa eby'obutuukirivu ejje ly'abamalayika ne limwetooloola. Ayi omwoyo omutukuvu nsabye nga House of Healing and Restoration n'ekitundu Bulaga taata ekisa ekituyinzisa okukola ebikolwa eby'obutuukirivu kyeyongere gye tuli. Sabidde abantu bano wiiki ey'ekitiibwa basabidde mukama olw'ekikolo ekyokukuŋŋaana basabidde omukisa mugende muwangule. Genda owangule, genda oggulirwewo, genda okkirizibwe. Mukama akuwa amagezi, taata akuwa omukisa. Omwoyo wa Mukama abeere naawe. Okubeerawo kwe tekuva ku bulamu bwo. Mu linnya lya Yesu leka omwoyo omutukuvu akole emirimu gye mu bulamu bwo. Ginaalabika, ginaalabisibwa, abantu banaagijulira. Mukama tukwebaza kubanga tewali agenda kufa. Tewali agenda kufa enfa zonna, okufa okw'omwoyo, okufa okw'omubiri, okufa okw'ekibwatukira. Mukama wagamba nti ekigambo kyo kituukiriza. Wagamba tunaalangirira ekigambo ne kinywera. Mukama ffe tuyina kuwummula so si kufa. N'olwekyo ayi Katonda nsabye olukomera lw'omuliro lutwetoolole n'ekibikka eky'obutuukirivu kitubikkeko, si ffe ffekka naye n'abaana baffe ne famire zaffe n'ekitundu kyaffe ne community, ebitundu ebitwetoolodde banaalega ku bulungi bwo. Leka tusinziire wano Bulaga nga ye Yerusaalemi waffe, tunaagenda e Samaliya, tunaagenda e Judea, tunaatambula ebitundu nga twogera ku gwe Katonda. Mukama nkwebaza kubanga gwe Katonda omulamu era omwesigwa. Abalwadde nzikiriza nti gwe muwonya. Tewali asobola kubeera mu kubeerawo okwo n'alemererwa n'addayo n'ekirwadde. Twala ekitiibwa gw'omuwonya. Tukwebazizza kubanga wiiki ogibuleesinze, otubuleesinze. Tukwebazizza Mukama nga tuyita mu Kristo Yesu Mukama waffe era omulokozi waffe.